Mukama feebaza mikwano balamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bebaza emirimu gyonna gye mukola egyosa Katonda ekitiibwa ate era mbakulise ku mirimu. Ne bannaffe abatanadda tubasabira ekisa kya Katonda. Katuyingire mu kigambo era katwebaze. Kitaffe tukugulumiza n'okwebaza kubanga ekigambo kyo wakissaamu ekitiibwa era naffe tukissaamu ekitiibwa. N'ensi ekisseemu ekitiibwa n'ekkanisa ekisseemu ekitiibwa olyoke ogulumizibwe ate tufune obulamu obulungi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kyali ku mulamwa gw'okuyitibwa kw'eggwanga Uganda n'obuweereza buno bwayitibwa n'enjiri ey'omulembe gw'oluvannyuma okutereeza buli kyakyama oba okuyiga amakubo amalungi ag'obulamu agaweesa Katonda ekitiibwa naffe ne tuweebwa omukisa. Kati olwaleero njagala kwogera ku kuwaayo mu maaso ga Katonda. Tulabe okuwaayo kwabwa Sitaani oba kwabwa Katonda. Abantu batera okwebuuza ne bagamba nti Katonda alya ssente, n'obabuuza nti bwe muzitwala masabo Sitaani alya ssente oba bw'otwalayo nti Sitaani yagirya oba bantu. Kitegeeza Sitaani gwe boogulumiza. Abantu bagulumiza nnyo Sitaani era bawaayo nnyo mu bya Sitaani ate ne batamanya mutonzi ye batonda, kubanga twakulira mu nsi ey'okuwaba. Ffenaffe eyo gye twakulira naye bwe twategeera ne tukomawo eri Katonda. Kati njagala kubategeeza mu linnya lya Mukama waffe Yesu ti buli kintu ky'olaba Sitaani kyakola. Sitaani talina kye yatonda. Kutandikire kufa abantu. Sitaani aba atubbe bubbi n'akutwala mu bubbi, mu busamize, mu kulya enguzi, mu bwenzi n'ebirala. Naye nga takatondangako. Kati Katonda yatununula ne tukomawo ne tulokoka ne tutegeera Katonda. Amakulu n'okuwaayo kwa bwa Katonda ne Sitaani yakutwala butwaze eri wuwe era abantu beeyuna nnyo okuwa Sitaani okusinga Katonda. Naye buli lw'otawewa Katonda njagala kukulaga olwaleero omanye nti obeera mu kikolimo kyo. Olaba abantu bonna abasinga babonaabona. Nga ntandikira ku kkanisa ne ku nsi mwenna ekimu ku bibabonyaabonya kubanga buno obubbi Katonda bye bikolimo ebibonyaabonya ebitubonyaabonya olw'obutawaayo ewa Katonda. Kantandike ne Malaki 3 olabe okuwaayo. Egamba bw'eti olunnyo lw'omusanvu. Okuva mu nnaku z'abajjajjammwe mukyuka okukyama, mu biragiro byange temubikwata, mudde gye ndi nange nadda gye muli bw'ayogera Mukama ow'eggye. Naye mwogera tunadda tutya? Omuntu alinyaga Katonda naye mwe munyaga nze mwogera twakunyaga tutya? Mwanyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo. Mukolimiddwa ekikolimo kubanga munyaga nze eggwanga lino lyonna. Olw'okuba Katonda ayagala ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, buli lw'otabimanya oba lw'otabiwa otambula n'ebikolimo. Ebikolimo bino tebiri ku bansi bokka kubanga bo tebamanyi na kubiwa. N'ekkanisa ya Kristo naddala ey'omulembe omukadde okuggyako omulembe omupya tugenda tukuyigiriza okutegeera okuwaayo, okumanya ebiweebwayo, ekimu eky'ekkumi n'ebiweebwayo. Era ekkanisa n'ebyewaayo tebimanyi. Ne bagambye ekimu eky'ekkumi n'ebiweebwayo. Amakulu ebiweebwayo ebirala bingi naye nga n'ekimu eky'ekkumi bakibalira mu biweebwayo. Lwaki kyo bakyogera? Kubanga bwe nfuna ekizimbe nga nze kyange ne nkizimba buli mwezi mpa ekimu eky'ekkumi. Ne bino ebiweebwayo ebirala bikola mu budde bumu nga bwoga nti ngenda kuwaayo ekiweebwayo ky'okwanjula ekizimbe kyange. Ekyo kiwa mulundi gumu ky'ovala nti bo tebabyogera nnyo mannya. N'ebiweerera ddala biri ebiweebwayo ng'ogaseko ekimu eky'ekkumi byonna awamu biri 12. Birina engeri gye bikolamu bw'oba toyize n'osigala n'ebikolimo. N'otambulira mu bikolimo buli kiseera n'otandika mu kulemererwa. Ky'olaba ensi buli omu atambulira mu kulemererwa okuggyako nga ze ku sayidi ya Sitaani ey'obubbi. N'ekkanisa naye ate era etambulira mu kulemererwa kubanga naye Katonda ate kino ekikolimo kyamala okuyita. Ngenda mu Matayo 23:23 tulabe Yesu ayogera ku biweebwayo yabijjawo oba 23:23 egamba bw'eti Matayo bw'egamba. Zibasanze mmwe abawandiisi abafalisaayo bannanfuusi kubanga muwa ebitundu eby'ekkumi ne Nabbugira ne Aneta ne 10 ne mulekayo ebigambo ebikulu eby'amateeka n'obutalyanga nsonga n'ekisa n'okukkirizanga ne bino kyabagawanira okubikola era nabiri obutabirekangayo. Abaana ate bano bo kye baaliko baali bawuguse nnyo nga bali ku bimu bya 10 nga bolaba ekkanisa yawuguka nnyo eri ku kuwaayo kwa bwa Katonda. Naye gamba leeta esigenene leeta booti. Naye tayigiriza abantu kukyuka tabange temukunama. Abaayi mwagalane, abaayi waliwo okusonyiwa, abaayi waliwo okutambula wekuti. Kati bano baawuguka nnyo ne badda ku kuwaayo kokka nga tebakyasimba njiri sayidi ne sayidi. Kati enjiri erina okusimbibwa sayidi ne sayidi. Abantu balina okukyuka okuleka ebibi, okusonyiwagana oba okwagalana oba okulerongoosa buli kikyami. Naye ate Bayibuli tegamba nti ebimu eby'ekkumi byavaawo kubanga ate biriko nabyo ekikolimo. Amakulu buli kintu kyonna ekitatuukiriziddwa
osigala olina ekikolimo. Gwabadde tawa kimu kya 10 na biweebwayo nga byetaagisa, otambula n'ekikolimo okusinziira ku Bayibuli. Oba oli pulezidenti, oba oli kabaka, oba oli minisita, oba oli wa kibiina ki, oba oli wa poliisi, otambula n'ekikolimo. Oba oli muntu wa bulijjo, oba gwe nannyini kampuni, otambula n'ekikolimo, obutamanya nti nina okuwa ekimu eky'ekkumi n'ebiweebwayo ng'otegedde n'amaanyi agabirimu nga kw'otadde n'okutuuka obulamu bwo. Bayibuli bw'esomesa. Nkyali ku biweebwayo Yesu bwe yabyogerako. Ngenze ate mu Matayo 22:17 era tukyali ku biweebwayo. Yesu bamubuuza we bati, kale tubuulire olowooza otya? Kirungi okuwa Kaysaali omusolo oba si weewaawo? Kubanga omusolo ziba ssente, okusasula emisolo. Naye Yesu n'ategeera obubi bwabwe n'abagamba nti munkemera kimwe bannanfuusi, munjoleke ffeeza ey'omusolo. Ne bamuleetera eddinaali. Bamuleetera eddinaali n'abaga nti kifaananyi ekiriko kyawandiikibwako kye byani? Ne bamugamba nti bya Kaysaali. Awo n'abaga nti kale musasule Kaysaali ebya Kaysaali ne Katonda ebya Katonda. Kati abasolooza emisolo basanga Mukama waffe Yesu ne baga nti mwemuwa emisolo gya Kaysaali. Kaysaali etegeeza gavumenti. Kubanga abatamanyi byawandiikibwa bayogera Kaysaali balooza nti sitaani. Ono Kaysaali yali bakabaka abakulembera eggwanga, kye kifaananyi ekyaliko ng'obakabaka bw'ateeka ng'alina ssente ez'eggwanga lya Buganda n'ateekako ekifaananyi obwa Busoga oba pulezidenti wa Uganda. Kye kyaliko nga bw'olaba ddoola bwe ziriko ebifaananyi. Ne bamubuuzamu emisolo kubanga mingi si gumu ebika by'emisolo. Kyova olaba nti muleete ebimu eby'ekkumi egyo bika bya misolo gya Katonda. N'agamba nti munkemera ki? N'abagamba mundaga ekifaananyi. N'abagamba muwe Kaysaali bya Kaysaali ne Katonda ebya Katonda. Ng'ategeeza nti ebigambo by'omusolo ewa Katonda eriyo emisolo gye, naye n'ewa Kaysaali eriyo ebibye. Kubanga ewa Katonda baali balinanga okuwaayo ku bye balina nga mw'otadde n'ensimbi. Kubanga abantu balinanga eby'obugagga, balinanga ente, balinanga ensimbi, balinanga amatooke, oba katugeze wadde teyali matooke kuba ngano, ng'ebyetaagisa ewa Katonda babiwa. Naye nga Yesu kiva mu kamwa ka Yesu. Buli kigambo Yesu kyayogeranga yalinga akinyweza kubanga bye bigambo ebyamuleeta ku nsi bitegeeza bibye. Ngenze mu Luka 21 nkyali ku kuwaayo. Abantu abasinga batabulwatabulwa ne baga nti ate kanisa sente zaagazaaki ze zitambuza emirimu gya Katonda. Bw'oba tobitegedde bino oba oli mu katyabaga. Kansookere na mu Luka 8 tulabe Yesu ng'alina n'abaawangayo mu buweereza bwe. Luka 8 gye nsookeddemu nga sinatuuka kweri. Awo lwatuuka oluvannyumako Katonda n'atambula mu bibuga n'embuga ng'abuulira ng'agenda abuulira enjiri y'obwakabaka bwa Katonda. Ne 12 abaali naye n'abakazi abaawonyezebwako dayimooni n'endwadde. Maliyamu eyayitibwanga Magudaleeni yavaako dayimooni 7, ne Yowaana muka Kuza omuwanika wa Kerode ne Susaana n'abalala bangi abaaweerezanga n'ebintu bye baalina. Bano bwe baawonyezebwa n'abalala bangi abaategeera okuweereza kwa Kristo baaweerezanga bye baalina by'ebyobugagga. Amakulu baaleetanga essente mu buweereza bwa Kristo. Baateekangamu ebyetaagisa mu buweereza oba mmere oba kiki, enjiri n'etambula. Kyova olaba Yesu yalina abayigirizwa 12 naye nga ku bonna tekuli akola. 14 naye nga tekuli akola. Abantu batera okugamba nti ate mwe temwagala kukola. Obwo butamanya kambukusangulemu okuva olwaleero. Katonda ayinza okumpitanga nti gwe nkwetaaga mu njiri yange naye noono njagala mukole naye. Mubeere mu kusaba, mubeere mu kuteekateeka kino. Kitegeeza nti bino ebirina okujja bye bitambuza omulimu gwa Mukama. Ndio mpaye kimwe ky'ekkumi mitwalo nga 3 nga nange ndyako nga oba nsasulirako n'abaana school fees kubanga Bayibuli egamba nti nga baweereza n'ebyabwe. Era tonna wosanga nga bayigiriza bagenza okupakasa ne bagendanga mu nnyanja byagaananga. Amakulu Katonda ebibi asigala abyagala n'abantu baagala nnyo biwaayo ewa Setaani ataatutonda. Kakati njagala kuzibula amaaso lwaki abamu mubonaabona, lwaki tubonaabona ebikolimo biri ku buli muntu yenna mu nsi. Kuba buli muntu yenna Katonda gwe yatonda yamutonda mu kifaananyi kye ng'amanyi nti alina okwawulangako ebibye abisigale ng'abimuwa. Ngenze mu Luka eyo ngimaze kati ngenze mu Luka 21 noonya olusooka n'olwokubiri. N'ayimusa amaaso ge n'alaba abagagga basuulamu ebirabo byabwe mu ggwanika. N'alaba nnamwandu
omwavu ng'asulamu omwo ebitundu eby'eppeesa 2 n'aga nti mazima mbagamba nti namwandu ono omwavu asuddemu bingi okusinga bonna, kubanga bonna basuddemu ku bibafikidde mu birabo, naye ye mu kwetaaga kwe asuddemu byonna byali nabyo bwe bulamu bwe bwonna. Ekituweesayo mu maaso ga Katonda, Katonda atuddizaamu ate ebirala nga mu nsigo oba n'ebirala byatukoleramu bye twetaaga, ge makulu gaakyo. Tiwaliwo bye twetaaga naye ate olumu okubifuna bituukako ng'ate tulina okuteekebwa Katonda naffe tufunemu. Ng'abeetaaga wa Setaani batwalayo ente zaabwe, batwalayo ssente zaabwe, batwalayo byonna bye baagala oba kwebaza, bafune bye beetaaga kubanga bo bali ku sayidi ya Setaani. Simanyi oba oli ku sayidi ya Setaani kye kikugaana okuwa Katonda. Buli ogaana okuwa Katonda manya naawe oli ku sayidi ya Setaani, oli mujeemu. Ate nga ne Setaani naawe alaba ne sayidi eri naye ate oli mujeemu wa Setaani ne wa Katonda. Kanoobeera wakati awo Setaani akukuba ne Katonda n'akuwaayo. Salirawo ddala oba ogenda wa Setaani obonebonere ddala. Salirawo ddala oba okyuka odde wa Katonda oba oli mulokole oba toli mulokole. Oteeka okuba ng'owaayo wa Katonda olw'okwetaagako n'ebirala. Nkyali kukuwaayo kwavaawo, abamu bagamba nti tuwaayo. Enjigiriza yavaawo nedda, ngenze mubikola abatume Yesu bye yatulekera. Kubanga gwe musingi gwe tusimba emabega waabwe. Bikola abatume 2 eyogera ku kuwaayo. Tandise n'olunyiriri lwana munnya. Bonna abakkiriza baali wamu ne babanga bassa kimu mu byonna. Ebyobugagga bwabwe n'ebintu byabwe baali nabyo ne babitunda ne bagabiranga buli muntu nga bwe yali yeetaaga. Nabo baanyikiranga bulijjo mwoyo gumu, mu yeekaalu emanya emigaati n'ennyumba eka, ne balyenga emmere n'essanyu n'omutima ogutalina bukuusa. Ne batendereza Katonda, ne basimibwanga abantu bonna, Mukama n'abongerangako abantu. Ngenda mu ne Musula ey'okuna. Bayibuli egambye nti abatuma baatusooka abamu baatundanga ne ku byabwe ne bayamba ne ku bannaabwe ne baleeta mu mulimu gwa Katonda. Kuba buli oleeta mu mulimu gwa Katonda guyamba ne ku bannaku abeetaaga. Kyabagamba nti ne bayambagana n'okuyambagana nako kuba kuwaayo. Kuba Katonda kyakulumiza nti kiwe muntu munno. Katonda aba amaze okukuggyako, kyava akulumiza mu mutima gwo nti kiwe omuntu gundi. Ye Katonda aba akikuggyeeko ekiwadde, ye yakikuwadde. Tebulenga nti okuwaayo kwasigala we kuli mu Bayibuli. Ngenda mu bikola tumenya 3:2. N'ekibiina kyabo abakkiriza balina omutima gumu n'emmeeme emu. Tewali muntu yayogeranga nti kintu kyalina kike yekka, naye byonna baabanga nabyo mu bumu. N'amaanyi mangi n'abatume ne boogeranga okutegeeza kwabwe n'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu. N'ekisa kingi ne kibeera nabo bonna, kubanga tewali mube yeetaaganga, kubanga bonna baalina ensuku bazitundanga ne baleeta omuwendo ogwatundibwanga ne baguteeka ku bigere by'abatume ne bagabira muntu nga bwe yeetaaga. Ne Yusufu abatume gwe baayita Balunabba okutegeeza kwaliwo nti mwana wa Kusanyu Omuleevi yazaalibwa e Kupulo yalina ennimiro n'agitunda n'aleeta effeeza n'agiteeka ku bigere by'abatume. Bano baatundanga nga boga nti leero ngenda kunoga omusiri gw'emmwanyi guno mpulira ngenda guwaayo wa Mukama. Lwe lusuku. N'oba nga totemye emmwanyi zonna naye olwonozi oba emiti gy'osazeeyo gy'okungudde oba n'okakasa oli ono leero ngenda muwa Mukama mpulira kasigaze ennimiro ziri. Baaleetanga ku bigere by'abatume kwe kuleeta mu buweereza n'oga kanteke ku akawunti oba kanzitwaleyo. Kati abatume bano be baali bakulembera obuweereza ne bakola enteekateeka n'egabanya ti zino za kusasula amasannyalaze, zino za kugula byuma, zino za kuyamba ku bannamwandu baba mulekwa. Ekkanisa bwetyo bwe yalitambudde. Bassebo ne bannyabo nkyali kukuwaayo, njagala balaga nti okuwaayo kwa Katonda. Buli muntu ataweebwa Katonda abeera mu kikolimo. Tekikomaawo wokka, buliwo wa Setaani oba ne Setaani ate nno mugazi kubanga yalongosamu n'ebintu ebimu. Alina n'amaddiini naye nga Setaani naye nga toyinza kutegeera kuba gasinza ebifaananyi. Buli kintu kyonna ekyawukana ne Katonda yabeera Setaani, tegaba mazima. Tebantera bagamba nti abantu bonna bamanyi ne bakugamba nti abalokole bye baali badde ab'amazima. Kitegeeza be balina Katonda ow'amazima lwakuba naffe ate abalokole waliwo okusesetuka okubula n'okugwa. Era tulina okukkiriza okwenenya bassebo ne bannyabo. Ngenda kukuwaayo njogere otandike points zino ngenda zoogera ozeegendereze ggwa mpuliriza. Ngambe nti buli muntu tandise ne point esooka egamba bweti buli atayagala kuwaayo nga bino bw'ompuliriza bwe ngenda okwogera mu bulamba mu bujjuvu oba ebirungi n'olondamu ebibi oba ebikadde, Bayibuli ega nti ekibi kituula ku luggi lwo. Buli lw'owa Katonda ebibi, buli lw'otayagala kuwaayo bulungi oba Mukama kyakugambye wa muntu muno olugoye lungi n'omuwa ekintu ekibi,
ekibi kituula ku luggi lwo kyekikolimo kankulage olunyiriri luberebere nnya olunyiriri lw'omusanvu ega nti bw'onookolanga obulungi tokkirizibwenga bw'onookolanga obubi ekibi kituula ku luggi lwo n'okwegomba kunaabanga eri gwe naawe onoomufuganga. Kayini bw'atuuka okuwaayo yawaayo bibi tewaayo bulungi nga Katonda bwe yeetaaga bimusanyusa. Ekibi ne kituula ku luggi. Lwaki abantu abamu basibiddwa bawuza batusabira tusumululwa? Tayagala kuwaayo bulungi, tayagala kuwaayo kirambalamba. Bamugamba ekimu eky'ekkumi ng'amanyi nti Katonda yamuwadde n'afuna amagoba ga kakadde, emitwalo 10 tayagala giwaayo, awaayo oluusi 5. Awo oba osigazza ekikolimo, oba osigazza ekibi nga kitudde ku luggi lwo, ogenda okuddayo mu bizinensi oba kusaba nga sitaani atudde ku luggi lwo. Kati buli ky'oteeka okuwaayo kiwulire mu mutima gwo ng'okiwaayo mu bulambalamba. Bassebo ne bannyabo, ekyo ky'owaayo mu bulambalamba kigenda kuweesa omukisa. Njabbayo ekyokulabirako. TV eno kwe tuli baawaayo ekiweewaayo wa Mukama. Era olunaku olwokutaano enjiri gye muwulira eddako ku 11:00 be baagiwaayo si ffe tugisasula. Ffe Katonda tuwaayo ekisa ky'okusasulako obudde buno, naye oba obudde ekyo kiweebwayo mu maaso ga Katonda era kigenda baweesa omukisa kubanga baakiwaayo ne bagamba obudde obwo katubufiirwe. Buli ky'owaayo kiweeyo mu bulambalamba era obudde obwo tebabukozesa bintu birala kubanga baabuwa Mukama. Kanaffe tubasabira omukisa gwa Katonda gweyongere gye bali basobole okweyongera TV esobole okuba nga yeeyongera mu maaso n'okugaziwa n'okusingaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ngenda ku pointi ey'okubiri eyo ngimaze. Abatayagala kuwa bibereberye kati oba nga twewa bibereberye ku bintu bye bisooka, ekibi kisigala kikukaabirira. Ekibereberye kya Bayibuli kankolaga abasajja abataawa bibereberye bya Katonda kakati ebyabaviiramu tuli mu Yoswa. Buli bigambo by'onobaako by'oyiga bijja kukuyamba n'olema kubeera mu njiri eno twala ebyamagero wiiki eno n'obonaabona naye ng'ebimu ebikusibye Katonda ebibi abyagala. Lubereberye manya ne mu Yoswa sura ya 7 bano babba ebintu bya Katonda. 11 Abayisirayiri boonoonye era bamenye endagaano yange gye nalagira n'okutwala batutte kubiterekeddwa era babbye bakuusizza bayingizza ebintu byabwe. Ekyo kye kibalobera abaana ba Isirayiri okuyimirira mu maaso g'abalabe baabwe ne bakuba amabega gaabwe kubanga bafuuse abakolimiddwa. Sijja kuddayo kubeera nammwe wabula nga muzikiriza ekyo kye mugugubidde nakyo. Abayisirayiri baali bagenda mu nsi ensuubizi. Bwe baatuuka ku Yeriko baabagamba temukwata ku bintu kubanga baali batuuse mu busika bwabwe. Temukwata ku bintu byonna ebimusanga mu Bayibuli gati byali biterekeddwa Mukama, bye byali ebibereberye kubanga baali batuuse mu nsi ensuubizi. Kati buli oba nga bizinensi yo tewagiwaamu kibereberye obeerako ekikolimo. Ekkanisa bw'eba etandika yandiwadde ekibereberye. Amakanisa agasinga gonna tegawa bibereberye ne gamanya nti senze tusoose okukuŋŋaanya tufuneyo omusumba gy'atusabira ekkanisa eno ng'etandise tuweeyo ekibereberye. Kyova olaba gayuuga buyuuzi. Naye ffe abazimbiddwa ku musingi guno ffe olwatandikanga ekkanisa gye tuteekateeka bw'eba teyawa kibereberye eddamu ne yeenenya ne tugisabira n'ogenda ne tubiyita ne tugisabira neewa ekibereberye. Ekyo kye kisimba omusingi, kye kikolanga foundation omusingi. Kati lwaki amakanisa gabonaabona nnyo? Lwaki abasumba babonaabonye ebintu mubiganye? Bo bye baasooka okufuna ebibereberye tebaabiwa. Ettaka erisooka Katonda oluusi aba alyagala ng'alirye si liryo. Emmotoka esooka Katonda agyagala oluusi si yo gy'asooka okufuna. Era kati abantu bangi akyaba bangi ebibereberye tubona baliko ebikolimo. Omusaala ogusooka tegubeera gubeera gwa Mukama. Buli kintu kyonna ekisooka ente esooka ebeera ya Mukama. Mu nnimiro bwe twalimye ekisooka kibeere kya Mukama. Tingenda kulima musiri gwa kasooli funye yiika 10. Olukungula olusooka bwe nteeka mu $5,000,000 ne nfunamu $8,000,000 $3,000,000 amagoba ago kyonna kiba kibereberye nkitwalirawo wamu. N'enzizaayo ziri 5 mba nkoze omusingi gw'ennimiro. Ekibereberye kiringa wala gy'asooka kyokya kikamula kisobola okunyigiriza era abantu abamu balwadde ebirwadde ennimiro ziggwawo zookebwa omuliro zijja bibereberye. Bizinensi zitabuka ziggwawo zijja bibereberye kubanga kiringa muliro. Kati abantu abasinga baazimba ku misingi eginyeenyezebwa. Kati yaba kati ngenda kunyeenya ensi n'eggulu. Abantu ba bulijjo baazimba ku misingi eginyeenyezebwa. Ekkanisa ezimbye ku misingi eginyeenyezebwa. Buli kyekola tewa kibereberye. Olwatalitandise TV ng'eno essente zaali soose magoba agasooka gaali badde ga Mukama ng'omaze okusasula emisolo gyonna. Kebere TV y'abalokole zonna naye oyinza okugenda ku TV n'ogenda ng'obuuza abamu ku wamu n'obuuza Dream TV ya Pastor Serwadda n'ogenda wa Ssenyonga n'ogenda Pastor Kigaa n'obabuuza TV yatandikamu awo ekibereberye ate twakiwa.
kati kwe kusokondebwa kuno okunyanyezebwa buli wamu kubanga emisingi egyazimbibwa twazimba misingi egitazimbiddwa bulungi nga giriko ebikolimo kati ebintu byonna ebisinga biriko ebikolimo bassebo ne banyabo temubaawo nkomawo okuyigiza ku kuwaayo n'ebikolimo n'omukisa oyawule oba olina omukisa oba olina ekikolimo